ekitali kya bulijjo kyagulanyi n'abawagizi be bakkiriziddwa okuyita mu kibuga nga bwe bayise ebivvulu okutuuka ku kisaawe kya San Siro awategekeddwa olukuŋŋaana. Abamu ku bawagizi ba Kyagulanyi abatasobodde kutuuka ku kisaawe kino basazeewo okulinnya ebizimbe mu kibuga kino okulaba ekigenda mu maaso. N'olwaleero Kyagulanyi Ssentamu Robert atambudde ne mukyala we Babi Itungo ng'ono asabye abeeka Nungu okulonda Kyagulanyi akole ku bizibu byabwe. Batalukumanya ssente nzingahi ezibali okubasa kukolera aho zitakubasa kuba hansi y'ezo. Ngenu nditwenda kutaho kintu kibarikweta minimum wage for all the labor export Uganda yerukuta people power. Kyagulanyi mu kwogera kwe akutandise na kulumba ababaka ba paalamenti abava mu kitundu kino abatuuka e Kampala ne beeraga nti bali bulungi kyokka nga bw'otuuka mu bitundu byabwe byeraliikiriza ng'era embeera tewoomya nakabululu. Nze nasembayo okujja wano nga nzize kukuba miziki, nga nzize nga Bobi Wine, naye oluguudo lwe nayitamu last time mbadde manyi bulijjo baalukola. Bulijjo mbeera ku Parliament nga ndaba bali omunsi nga vimba. Tamanyi ekanungu oluguudo baalukola. Konkanya ekiro nkalebe olukuto nkagamba yamaawe. Abeena abasabye okulonda Kyagulanyi Ssentamu Robert ne bannakibiina kya Nuupu eggwanga lyonna lisobole okutuuka mu nsi empya ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Mugambe buli muntu yenna wano muli lukunjiri, we must stand together all of us. Buli muntu mumugambe ebiro 14 bya January buli muntu aveyo alonde. Maze bagambira tebasobola kutugaana kugenda mu box kulonda. Era buli agenda okulonda funa maski yo gitereke kubanga ajja kuleterwe kwaso. Iwe tene maski mufune maski. Bwavudde wano ayolekedde lukungiri kyokka alemeseddwa ab'ebyokwerinda okuyita mu kibuga era ng'akanze kwogera nabo naye nga buteerere. Okuyingira ekisaawe kya Rukungiri Stadium wabaddewo okusoomoozebwa. Kyagulanyi bw'ategedde nti babadde bamuteze ekisaawe kikalu era ayimiridde ebweru waakyo okumala akaseera okutuuka ab'ebyokwerinda lwe bapondoose ne bakkiriza abantu ab'olubato okuyingira olwo olukuŋŋaana ne lugenda mu maaso. Kyagulanyi yeewuunya engeri gavumenti gy'etadde amaanyi mu kugula omukka ogubalagala, emmundu ssaako n'ebirala mu kifo ky'okulwanyisa COVID-19 atadde ensi yonna ku bunkenke mu kaseera kano. Tuli mu kulwanyisa bulwadde bwe bayita COVID-19 naye tetulina ambulensi, tulina police patrol cars nga balowooza tugenda kupowa. Ffe tetugenda kupowa. There is no oxygen in our hospitals but we buy tear gas every day. Mu kwogera n'abantu b'e Rukungiri, Kyagulanyi Ssentamu atenderezza omusingi gw'enkyukakyuka ogwatandikibwawo kano Dr. Kizza Besigye era ne yeeyama okulwana ennyo okuggusa ekirooto kino ng'eggwanga lifunye enkyukakyuka. Nze njagala okwebaza in a very special way abasajja abatukulawo amaaso ba Dr. Kizza Besigye. Wena mukimanyi Dr. Besigye is my mentor. Wakubanga nze siri wa FDC era we yampalona namba Bobi Osobola ne ntandika ekibiina kye bayita National Unity Platform ne bakyali bange era nkomye wano nga president wa National Unity Platform. Chris Semalimu Semakula ne Ssesanga Bate